Wamma wamma mbaniriza ku YouTube channel yanga. Elisa Nicholas Sochitendo aka promoter Nike Raisha Uganda. Wamma tukola ku maulire, maulire gaba serebu, maulire ya malala gonna ngagano agaba muhozi. Ka video yako kwe kalindo za muka nyumira muulira baba ine nkola gana eyo baseruganda ne mawu ne bilala byonna entertainment and news yo no jisanga wana na yo lwalero tuli mu basawo bafa abekinnansi azini abasawo abaganda abatanzania abasoga abalundi abanyankole abasawo abekinnansi omuzungu abayita ba abolists. Ekitongole ekirungamya omutindo gw'ebyeddagala mu ggwanga ki National Drug Authority of N.D.A. kisisinkanye ab'e Masaka ng'ensonga enkulu kwe kubasomesa ku tteeka erirungamya omulimu gwabwe okubabuulira bye balina okukola. Baagala ebiggwa byabwe eby'okusawuliramu oba amasabo gaabwe bagateekeko obupande beewandiise bafune layisinsi mbu amadagala gaabwe baagala bagapaking n'okugapaking ateekeko brand name. Simanyi oba ne mmandwa ya Mukasa bajjajja Lubowa bonna banaabateekako obupande naye ekyo National Drug Authority kyegamba era kyebaagaza. Jamiru Mukwaya akulira Uganda Police Association ekiri wansi w'NDA yakulembeddemu enteekateeka eno e Masaka n'ab'ebyokwerinda bakulembeddwamu RCC Steven Asimwe, DPC Moses Nanoka ne bagamba mu abasaddaako abaana b'abandi abakola obuferefere mu busawo bw'ekinnansi mwe bagenda bakwata babasibe busibi. Musubscribing emikwano gyange mwongere okunyumirwa amawulire mangi nnyo. Leero mikwano gyange ab'e Nigeria mbasuuliridde engeri gye tubadde mu byakutamira ngambye leero kankozese Luganda mwebale nnyo.